Yes, ku PROJOURN Media TV tubebaza yonaje msinzira okubanga mwekumide ku mukutu. Yes, obutakuluisawo ebipya bizuuse ku mwana mlenzi amanyiddwa nga Franka. Frank ono ebipya bizuuse ku mwana mlenzi ono bodyguard wa Bobibwine eyafunye obuzibu oba eyafudde mu mbeera y'okuba nti wabaddewo akanyolagano wakati wa poliisi ne abamanyi abamaje ne motoka za people power za adhesive masaka okubanga zigenda okutwala mwana mlenzi amanyiddwa nga Ashraf gwadde bakubye amasasi. Ebipya bino ebizuuse waliwo Brigadier General amanyiddwa nga Flavia byekwaso. Omukyalo ono yavuddeyo nga y'omu kubakulira amagye, yavuddeyo omukyalo ono n'agamba nti mukozeemu ensobi mu bintu bye mukola. Abantu ne bagamba ate ensobi ki? Omukyalo ono n'agamba nti kanveeyo ntereze ekifaananyi ky'amagye nga bwe mugamba. Simanyi oba kyakwekwasa oba ki, naye omukyala bw'ati weyayogedde ono atwala ab'amagye. Omukyalo ono avuddeyo n'agamba nti ssente za Franka owa National Unity Platform. Era ono kandidate n'agamba nti omukulu ono teri motoka ya magye oba ya poliisi yamutomedde. N'agamba naye omukulu ono Franka yajagadde okubuuka ku motoka. Yajagadde okubuuka ku speeding car. Era n'agamba emotoka eyina registration number UBF850Z. Ng'era emotoka eno kika kya drone. N'agamba nti omukulu Franka ssente ze yajagadde ogibuukako. N'agwa wansi. Mbukwe kusalawo n'afuna ki? N'afuna obuzibu obwo. Okitegeera? Omukyalo ono wavuddeyo n'agamba. Naye abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba omuli mwana mulenzi amanyiddwa nga Epas avuddeyo n'agamba nti simanyi ngeri gye ngenda kunnyonnyola kintu kino, naye regime eno yonna yonna etuyisizza bubi. Regime eno ya kisiru nnyo kubanga engeri gye bayisamu bannayuganda, batta bannayuganda, ebintu bino bye bakola tebiriiyo. Osegeera? Abantu bavuddeyo ne bakuriticizing ne bagamba nti jeno byayogedde kituufu abyogedde, naye ng'ate omukyalo ono oba omwami ono amanyiddwa nga Franka Senteza ye nga ye ekintu kya kugamba kiri ekintu kimu. Omukulu amanyiddwa nga Franka yavudde ku motoka n'agwa emotoka ekika kya drone. Ku PROJOURN Media TV, likinga, commentinga, subscribinga.